ya teknolojia njagala kubuulirako bannassaayansi mu yunivasite eze California. Maina wano tulinawo yunivasite naye bambi baali bagezezzaako aba yunivasite yaffe ennaku ezo baali batandise okukola emmotoka era baali batusuubizza nti by 2018 waggweerako oba pulezidenti yatusuubiza natusuubiza tujja kubala emmotoka nga 10 wano nga zikoleddwa wano kati sofa tuli mu gwakutaano tukyali ku emu eri naye kye njagadde okugamba si kyekyo abannassaayansi bano bagamba waliwo a new study gye baazudde nti obwongo oba ebirowoozo oba okujjukira kulina we bakutereka mu bwongo bw'omuntu oba mu bwongo bw'ekintu ekisolo oba omuntu gye bayita genetic code. Kati mu genetic code eyo ekolanga memory soup nti ebintu byonna bye tulowooza oba bye tulaba birina we byetereka mu kye bayita memory soup. Mwami waguma nimbi ndi mutuufu ngene maaso kale memory soup eyo basobola ogikwata kaakati ne bagijja mu kisolo ekimu ne bagiteeka mu kisolo ekirala ekisolo kino ekirala kye bataddemu memory soup eyo ne kijjukira ebintu oli bye yalaba. For example, nze ebintu byonna bye nalabye mu neeyimbira byange basobola okunzigyamu obwongo ne babuteeka mu muntu omulala n'abijjukira. Naye kati sofa ekyo bakyakigezeseza ku bisolo tekinnatuuka mu bantu, mbadde nkikugereza bugereza ku bantu tekinnatuuka. Bagamba you suck it out of one animal and stick the code in a second animal and that second animal can remember things that only the first animal knew. Nti ekisolo kino ekyokubiri kyotaddemu code eyo genetic code kijjukira ebintu byonna ekisolo kiri mu wajijje kye byandijjukidde. Bannassaayansi awo we batuuse kaakati bakigezesereza ku kovu. Bannassaayansi university bagiyita University of California eri mu Los Angeles mu America of course. Etebisobola kuba mu Africa naawe biri Uganda biri mu America of course. So bagamba nti ebisolo bino birina okuba ne kye bayita RNGA ng'efaanagana genetic, bagiyita genetic messenger molecule ng'efaanagana okuva kati bagezesezza ku kovu snail ne baddira ekovu erimu. Waliwo amakovu ge bagamba nti bagayita Aplysia californica sea snails nti kati ago gayina ekintu kye gakola singa okwata ku tail yaayo ku kakira kekovu eryo kasendinga signal ng'eyita mu nervous system negenda mu kibaita parapodia umubwongo obwongo ne bukitereka kwegamba ekovu ne libanga eri retracting nga bw'olaba egongolo bwe libanga bw'olikoonako bw'oti ne lyefunya kati n'amakovu gano ago ge bayita Aplysia californica bw'olikoonako eno ku mukira liweereza impulses ezo ku bwongo obwongo ne bukijjukira ne buretractinga kati obwongo obwo bwe babujjamu ne babuteeka mu kovu eddala bwabadde bukyajjukira kiri ekyatuuse ku kovu liri lye baabugyemu kati ne bagamba nti ekitegeeza ekovu lino lijjukidde ebintu ebyakoleddwa ku kovu liri kati kitegeeza nti memory oba kye bayita memory genetic code bwe bagijja mu kisolo ekimu ne bagiteeka mu kisolo ekirala nga ziyina kye bayita RNA nga zezimu bisobola kino okujjukira ekyoli kati ekyo bakyagezaako okwongera okitunuulira nga bakozesa bagiyita DNA methylation bakyagezaako okitunuulira balabe nga ddala kituufu ne ku muntu kisobola okukola nti omuntu ono oba afunye obuzibu takyasobola kulowooza naye tulina bye tumwetaagamu tusobola okumugyamu obwongo ne tubuteeka mu muntu omulala n'ajjukira ebyoli kwaba omuntu ayinza okuba nga alwadde obwongo nga bulamu ate oli obwongo nga bufu naye ng'ate ye mulamu so awo ne tukola bata exchange
Mbili guono ne kubambu ongo buori. Shekezi ugendu langa kaparaga. Afusem. Bintu yonayena bie njukira. Njukira bia chidomori. Na sichabi tegira. Ngandi waneno nimbabu yimbabu wagundi. Mbaba imba mbinsa anga wano. Nzikabanzi siso wabu imba anganzo. Umuntu kuruwe miakaji anga. Uvanga baku tobuwa Nampala ni babu jamu ni babu wa woto. Nampala. Chenjo kido chitegede uba. Chitegede. Chitegede. Na wanga nyinyo nyore bintu minundi emika. Nyinyo nyore chintu chechimu weda. Nyinyo nyore chintu chechimu. Geno nonye akatawo kibaita Journal in Neuro. Norebe chenjo kidako. Baka ita Journal. Chi? In Neuro. Thank you.